Tubadde tukyali kucya mbuzi kulya malagala ate endiga n'erinnya ennyumba. Ensangi zino wabaddewo embeera etambula nga abantu basaba okulaba ku Ssaabasajja Kabaka okuva we kyagambibwa nti Ssaabasajja Kabaka mbu yawambibwa mbu yabuzibwawo. Lyali kyekiti busa ne wabaawo ekifaananyi ekyakubwa nga waliwo omwami omu alina Ssaabasajja Kabaka mbu ennamibia eyo South Africa. Mu kifaananyi kino ng'era bw'okiraba Ssaabasajja Kabaka talabika bulungi nedda embeera ng'ogiraba si nnungi. Kakati Abaganda bagamba nti Ssaabasajja Kabaka mbu ali mu buwambe, mbu mulwadde nnyo muyi, naye ekyobulwadde kyo tukyekakasa bulungi nnyo olw'ensonga nti bwe yabuuzibwa lwaki abantu tebalaba ku Ssaabasajja Kabaka bwe baali mu lukiiko, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yagenda okujjanjabibwa emitala w'amayanja. Bwe batya abasawo be ne bamuwa amagezi agira abeerayo basobole okugira nga bamulabirira bamujjanjaba wano na wali. Era waliwo omukiise omu lukiiko yagamba nti ffe tetusobola kukkirizibwa tugende tumulabeko. Omukulu n'agamba nti nze bye mbagamba mulaba manye ebimufaako ebyo bye mba mugenda nabyo. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ono nno nga ye Katikkiro Mukuumaddamula, Katikkiro wa Buganda. Kati nno libadde teriri busa ku bano abagamba nti mbu kati Kabaka omuwambe ne wabaawo ate ekiguddewo mbu omukulu oba kano Ssempijja ono nga yakuuma Ssaabasajja Kabaka ndoza ye mukulu aduumira abamukuuma Talabikako. Okusinziira ku mukulu Kulayije tekinnamanyibwa yabuziddwawo oba yavudde ku mulimu oba ye oba yadizaatinze. Era omukulu yagambye ti omukulu ono agenda kuwebwa kati ziweze ennaku 10 naye mbu aweebwa ennaku 2 mu lumu bw'aba takomyewo olwo ne bamubalanga dizaata. Kyokka tebasobola kumala gamubalanga dizaata kubanga mbu asobola okubanga yafunye buzibu yabuziddwawo yakugamba wateekwa okubaawo akakiiko akanoonyereza. Era w'owulirira bino akakiiko kateereddwawo ku Mukuumi wa Kabaka ono. Embeera bwetyo bw'eri nkusaba bwe gubanga omulundi gwo okusoosa okujja wantu weerabira kunkoonera ku kigambo subscribe ne wali kantu akalinga akade kitegeeza bwetuteekayo vidiyo yonna gw'omu ku basooka okumanya. Naye azizza mukwano gwange webala okusubscribinga webala okukoonawo era kati tusimbudde tugenda kubanga nga tukuwa amawulire wanne wali ebyobufuzi ebyenfuna ebyenkulaakulana ebyemizannyo entertainment n'ebirala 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 byonna ojja kubifunanga wano. Webale bwe wenna asubscribinga, webale atambula naffe, webale gwe asharinga channel eno era nga naawe mu comment box tukulekedde omukisa okubaako ky'oyogera kwebyo bye tuba twogedde. Kati bye byogeddwako gwe ebintu ebirabootya tulinze comment yo.